bakozesa ebibuuzo. Njagala okubabuulira omusomesa si yekka yavunaanyizibwa okuyisa omwana. Abasomesa be mulaba abo bayita mu bizibu bingi. Abamu bakusanga n'akubuulira ekizibu kye kiki ky'alina. Bwe tuba tukulembera, tulina okulembera n'abalala. Omusomesa okuyita pepa tekitegeeza nti asobola okusomesa. Omusomesa bw'aba agenda mu kibiina, agenda ne scheme of work, agenda ne lesson plan, n'obutabo obumuyambako okusomesa omwana. So tagenda ng'alina pulamu waka. Kitegeeza mu lupapula yagenze alina pulamu waka, ne bw'aba aluyise tekitegeeza nti asobola okukola ki? Okusomesa. Bandi bade babatwala ku refresher courses ne babasomesa. Basomesa ba secondary abali wano mwe babakwatako temugeza ne mubeera intimidated. Never be intimidated when you're a teacher. Temukiriza ngu okutiisibwa tiisibwa. Tinamu aba secondary kati mujje mukole ebibuuzo. Mbega idide n'obuwombefu abasomesa abali wano. Muyita mu bugubi okusomesa abaana b'eggwanga. Naye kiba kya nnaku nnyo okuva eri omuntu n'aba diibuuda bw'ati. Nganyanga abaana be ku bikujjuko yamaana abeeranga n'abaweeranga ekitambiro eky'okuddabiza nti oba oli awo wakati mu biku. Olimba olw'okwebulirwa ajja kubeera Margaret Apirang ate tuuse omukama bw'agamba. Mulimu bo munda nja kusimbamu etteeka lyange. And I said for spirit renew within me, cast me not out from your prayer. Eyogerera mu balanzi nzikiriza n'ekereziya omutukuvu katolika eyava mu batume nga tulaba tisimwe mwesonyiwa ebibi era nnindira okuzukira kw'abafu ebirabo by'ensimbi tujja kuba n'ebirabo ebikalu nga bijja kuleetebwa abakiikiridde obwakabaka bw'obujje byeyagala bikolebwe mu nsi n'ebikolebwa mu ggulu. Orson we vivia fi akati abantu banoma mu singo pomenya mina akatya ekwe ne bozigirije balaba no abantu bando bali ngangalo tuze samanyi yebakolo arabe nsonga na kibaka father tukoze bulungi ne kano nja kera bila mp wali wano atene mu doctor webale nyo webale le dala tweyanze katongere sente mu bugalo bwa manyi. Basaba n'abanyamukirize mu kaseera kano tongere okubategeeza nti ensonga y'abaana baffe tugikwataganyisa wamu era twagala n'ebirala byonna byebyenjogeddeko tubikwataganyisenga wamu okusobola okuteerawo embeera abayizi baffe ebasobozesa okwemaliza okusoma kwabwe ne watabaawo ate omukuffe aleeta ndowooza eyawukana ku ekyo mu baana baffe alirira ebyo kwe kuwulira nti ate kati emize emibi giyingidde mu ssomero gundi. Essomero kati lifuŋŋamyemu bisiyaga byayingira biyita wa? Lwakubanga mu bigambo essomero lyasigaza erinnya nti ssomero lya ddiini naye ng'ekituufu mu bikolwa lyagivaako. Basomesa b'ennakaseka aba primary abamu bakozesa ebibuuzo. Njagala okubabuulira omusomesa si yekka yavunaanyizibwa okuyisa omwana. Abasomesa be mulaba abo bayita mu bizibu bingi.
abamu bakusanga nakubulira ekizibu kye kiki kyalina. Bwe tuba tukulembera tulina okulembera n'abalala. Omusomesa okuyita Pepa tekitegeeza nti asobola okusomesa. Omusomesa bw'aba agenda mu kibiina, agenda ne scheme of work, agenda ne lesson plan n'obutabo obumuyambako okusomesa omwana. So tagenda ng'alina pulamu waka. Kitegeeza mu lupapula yagenze alina pulamu waka, ne bw'aba aluyise tekitegeeza nti asobola okukola ki? Okusomesa. Bandibadde babatwala ku refresher courses ne babasomesa. Basomesa ba secondary abali wano mwe babakwatako temugeza ne mubeera intimidated. Never be intimidated when you're a teacher. Temukiriza ngu okutiisibwa tiisibwa. Tinamu aba secondary kati mujje mukole ebibuuzo. Mbeegayiridde n'obuwombeefu abasomesa abali wano. Muyita mu bugubi okusomesa abaana b'eggwanga. Naye kiba kya nnaku nnyo okuva eri omuntu n'aba diibuuda diibuuda bw'ati.